Embele ba dea vao mpita ukanisa mira kusente Kansanga batuze abaliba igenzi wa Omusumba wikanisa ni Isaac Chobi Kuweweesi na techi tangule cha kisis ebo chingi demu nsonga zaabwe eziba deziru denga ziba gulu mbie mitura pastono okuziba chifo wali waino kuhita omwalo muneno kukuru kusama mazini nechirete kona mumaziga no echavaka mazo kuingi na mbati mumayumba gaba chinoruwa lere chukole watu chisima ila tuagala chigende maso okusobola okutereeza layini y'omwala to get damage control people's houses to see that there's at least see how we can reduce on that. Abatuza bawangalira okumpi ne kanisa eno ya Miracle Center esumbibwa Omusumba ono Kuweweesi bagamba nti oluvannyuma lwa pasito ono okukyusa entambula y'omwala buli nkuba lw'ebadde ng'etonnya nga basuula ku bunkenke anti amazzi ganjala ne gagenda mu mayumba gaabwe olwo ne basuula ku tebuuke. Abatuze bano bagamba nti oluvannyuma lw'okukosebwa amataba abamu bawanganguka ne baleka amayumba gaabwe nga temuli asulamu wabula ne balumiriza pasito ono okulaba nga abadde abasibyeko akanyago okubamalako emirembe. So kubantu nabadde tuteganya enteekateeka eno kuba kale kati kiri kisaawe ki naye ng'omuntu oba yandibadde ng'agamba tayagala kkola ki kukifiirwa naye kiba nga kyekigenda okuyamba amazzi galeme kubeera manyaka kati yemu namukulembeze mu madiini ate nga muntu mukulu aleka omwala bagusime we mazzi gatambule kuba naye mwennyini ne gamukola ki gamukosa nga muzzaawo omwala ogwo ogwazibwa we gwali nze mazene emyaka egigenda mwabiri nagenda okujjena ngo mwalogo guyita mu kisaawe ekyo wakati we guli kwe gwayitiranga pasta we yatandika kyakyawo omwala ne baguyiwamu ettaka ne baguziba okutwala amazzi bulungi nnyo ne gaba nga tegakola ki nga tegayingira mayumba gaba kijja kuba kituyambye nnyo kubanga kituufu tubeera wano amazzi gakuŋŋaanirawo naye nga oluusi n'entandikwa gye tugende watetukola ki tetujiina. Banera bagamba nti ekisinga okubaluma kwe kuba nti pasito ono right olugjayo entobazi ewedde emirimu era beewuunya omuntu sekinnoomu okubeera n'obwannannyini ku lutobazi wabula era beekokkodde Omusumba ono ekifo kino obutakikkirizaamu ayitamu yadde nga yatuka n'okubateekako olukomera. Mwana guno weegulira nga guno tegutwala nnyo mazzi nga guno gwayitanga wano gwe gwatwalanga amazzi amangi. Ekibadde kiyumbya abatuuze omwala guli nga we guteebye pasita ndoza adde agezaako okwagala okudaivatinga but now tuyina the technical people here the engineers from KCC and the zones the leaders so ndoza kizeemu kigenda kutambula bulungi nga we gubadde gwapimibwa abatuuze era nga wuula ba space bagireka za the gift control instructions or any kind of interruptions you should be able to get what to seek for help from above then that's when we shall come. Thank you so much. Abatuuze bano we bamwera balumiriza Omusumba y'omu okujjawo empendo baziyite boundaries ezesibwawo ekitongole kya KCCA nga ziraga engeri omwala guno we gulina okuyita. Bakira bano badde balumiriza Omusumba ono nga buli ekigenda mu maaso akiraba bulabi. Abamu ku bayambi b'Omusumba bano bagezezzaako okumatiza bayinginiya ba KCCA okuva ku mulamwa naye nga buteerere. Maurice Kairania nga yakulembedde mu bayinginiya ba KCCA akkiriza ng'enteekateeka yaabwe y'okuzzaawo omwala nga bw'ebadde etaata taganyizibwamu abantu sekinnoomu. Ono era ategeeza ng'ekigendererwa kyabwe ng'ekitongole kya KCCA kwe kulwanyisa amataba gonna agayanjala mu kibuga Kampala mu ngeri y'okuzimbamu n'okugaziya emyala gyonna mu kibuga. Kikyusiza we zaalinga ziyita so amataba gayitiridde. Bannakampala bagamba tetukola. Kati tugezaako okukola amazzi gabe nga gafollowinga kidya kyano kye tugezaako okukola. Tugezaako okulwanyisa amataba kye tuliko. Oluvannyuma Omusumba Kuweweesi ne banne bapondoose olwo bayinginiya ba KCCA ne beeyambisa ekimotoka kiweetiiye ne kitema omwala omuggya. Banera bazizzaawo empenda ezaggibwawo Omusumba ono nga kigambibwa nti yali yakyusa embeera y'omu kitundu kino kyonna. Oluvannyuma lwa bino byonna okukolebwa abatuuze mu kitundu kino basanyukidde ekyo ekikoledde ekitongole kya KCCA. Karuna Kibuule, Dewoti TV, Amasukulumu.